is Oxford City, with a minister of health. So my brother, this is my address to you, because it is the minister of health. I'm now taking the honor and praise on behalf of government and on behalf of the president. Nyanirize Nairo Bruan abasogozi b'omwenge batuwadde cylinders eza oxygen zetukozesa amalwaliro gaffe ebikumi bisatu ate nga zijjudde mulimu oxygen muno bagenda teeka mu malwaliro gonna mu ggwanga tubali tulina ekizibu kya oxygen cylinders mu ggwanga era nga naffe nga kabiri